What should your fans out there expect you to do on the Purple Party stage 15th December? First mark the date, 15, Aero Beach. It's gonna be fire, and you know when I'm on stage. Sunday Vigil. Yeah. And the fact that you're talking about vibes, we are yet to wrap up the show. How about you just give us a glimpse of what's going to be happening at Purple Party, 15th December. DJ Jamasi Pro, take it away. Good to see you looking good. Leaving me alone. Thank you so much for this. As we conclude, I want to thank Janet Promotions for joining the Purple 15th December, Fena tubereyo ku Aero Beach, Purple Party. You know, Douglas Rwanganga ategese. Kibera massive, kibera kyakabi. Abayimbi bonna bagenda kubeera y'abakabi. Nange ngenda kubeera. MC bonna abakabi, ba DJ abakabi. Bonna abakabi bagenda kubeera. So just be there. Papa, so what are you doing? Owulira otya okubanga kati industry kuli ku bibegabega wano bwoti. Okyagala kiŋŋambye inshallah. Wekiri, how do you feel right now? I feel good because, you know, like being invited to this big event, it's, you know, I'm humble. Yeah. Ava for starters, ojja otya okumanya Douglas okubeera nga ogenda nakubeera nga obeerawo mu kintu kye? For Douglas? No, Douglas ani atamumanyiza nani? Musically? Musically, of course, namumanyiza wano. Yes, namumanyiza wano. I come to do an interview, nga ntandika, tebampisa bubi. Bampisa bulungi, so that's how I get to know them. Ababayisa obi babayisa batya? Because we mugamba buyise abantu balubirowooza birala balooza kibatu. Gwe bagamba nti nabakuyisiza bubi, baba bakuyisiza batya. Tesiri muyimbi. Bampisa bulungi. Omuntu anakuyisa bulungi. Ekibi tebakimpisaamu, so sikimanyi. I know the good one, yeah. Ava essaawa eno tukulaba nti go mukyala aliko ng'enjogera ennaku zino bweri. How do you get there? How do I get there? Yeah. Gwakingambye mukama w'amaanyi nina kwebaza mukama because gwakingambye nze mbadde sinnategeera because nze nkola kati like aba receiving eba ki receiving obulungi bo ne banteekayo, so the fact that okyogedde then ndikitegeera. Yeah, mukama mulungi. Essaawa zino olina ennyimba ezitambula eziwerako. Njawulo ki eriwo mu bulamu bwo sofa? Njawulo y'amaanyi, luli kamera yalinga emu naye kati emu bbiri ssatu kikumi mu n'abaliri emabega sibalaba naye mbawulira kale kwegamba nawe njawulo gimanyi. Management kati ennaku zino tugambe nti wateeba. Tewali management just teebangako. Yeah, naye just you know, mu buli kimu kye tukola mubamu okukula nga ugamba kino bamu baby class, nogenda mu primary, nogenda mu secondary, university, like you graduate in every
level that you reach. So I'm happy for the management I have. Yeah. Tukulaba tokyava mu gym. Kirungi keeping a fit. Kirungi nnyo okukuuma ng'omutima gwo gukubira ku peesa eyo gy'olina okukubirako ng'amasavu ogasala nga buli kimu ya. Abasajja abayino nga tweraliikiriza tugamba nti Vairota tabanga ensonga zonna zikwasaganya kubanga engeri gya kuhandolinga mu gym. Ensonga nga ki? Zonna. Mukwano gwange. Ava Peace musically wetanidde nnyo collaborations. Kyama kye kiri mu kino. Just a chicha collaborations, obeera opikingako like ku audience y'omuntu omulala, then also like abantu banyumirwa nnyo energy ez'enjawulo nga zimatchinze. So wekifunamu omukisa because era waliwo abazikola ne zigaana, so I'm blessed. Nebaza Mukama nti nno nzikola ne muzaagala. Then that would be an offense. Don't you get affected in performing enyimba zino? Basiti oluusi bonna abayimbi otambula nabo. No, I can't get affected because you remember then nyimba tapu nga abantu bamanyi ekyokuddamu. Bamanyi party za Dak so semenya nnyo the fact that they already hit songs. Abantu already baba banyimbira party dako ne baba bali tebali. So when should we expect more singles from you? I have a single that's dropping soon. Yes, solo single dropping very soon. Yeah, ngobudde kuno lwenina because I dropped another one with Vink and Winnie Nwaji batuleke. Yeah. Naye nga music omutera kumu ava. Kubanga Mukama blesses waliwo abaagala okikola nga nze naye tebasobola kati nze nebaza Mukama nti nsobola. Yeah. Bani abo? Simanyi ne justice. So in life wabaayo abantu Was taking a break olyoka okomewo this time around kyali ku plan? Yeah, it was on plan. Actually it wasn't on plan. Ne just kyabaawo. Kyabaawo naye Mukama n'annyamba ate ne nkomawo big and better. Kyobola nze ngamba nnyo abantu. If you're in something, obanga olina kyokola kyonna, you can take some time, no pausing, but don't quit. Yeah. Mukusooka kyali kiganye kyakuleetera okuba nti no. Just nali nsoma nga wenkola. Ate nga bazadde bange njigiranga because basasudde kati nga tolina ngeri gyoba disappointing. Nenze baŋŋamba as long as like ofuna degree yaffe because fete tuli nti no tuganye kukulabirira okitegeera. Then you can do your stuff, you can do your singing. Yeah. Next year? Mumbyagala ddi? Kyagala ncha. Kale tukole ncha. Amangu ago. Nga tumaliriza obugambo obusembayo yita abantu ku Purple Party. Oyina ekibuuzo? Yeah, 15th Aero Beach. No, in Abagambia, 15th December Aero Beach for not to be there Purple Party. So you saw it good and you wanted to be part of it. Ava, kumuyimbi ne producer ni avunanizibwa kukuba abayimbi. Umuyimbi ne producer. Ani avunanizibwa kukola ki? Okuba oluyimba. Wawulira omuntu ng'agamba gundi yabbi oluyimba lwange. Ana simanyi nnyo kuba sina nawe naye nzibyeko. Simanyi.